Lero muhutuba yolwali tubale tusubira omuntu okutubulirira atugambe ntibane ebintu bya basiramu kuba obusiramu bukiriza okubulirira omuntu embeera eri ku ground tusobola kudiranga bali mu Christmas nobulire kubirala abadde na kutubulira nti olwalero omusikiti gwa moto awulide kino ne kino twawulide kino ne kino naye embeera eri bweti so sikubeerawo nga naffe tetumanyi batufukira mu mpewo tetumanyi gye tulaga tetumanyi omuzikiti gwaffe ani agulina ekyapa ani akiina bino ebizimbibwa byani bino byani osegedde kati wavaayo eddoboozi lyonna erijja mu mawulire tuba tetumanyi tugenda n'omuyaga batusuula eno batusuula eno tubale tusuubira mu hutuba y'olwaleero ngaabamanyi ekiri ku gulawundi
batugambe bana muziki tugwa mweguli wano ne wano gundi ya gwina mulunji teri awo ebyo byomuwulira mawulire social media ne kakati go tubera mbino nafe fenyi tetumanya chitu sigama tuli mumbera yakweka lakasa wabula baveyo ne bwiziba sawa zino balambule batugwe bana muziki tugwa mwe mambo kumagara kakasa ne chapa chichino mugende ku Uganda Land Commission ku confirming chino ne bali mukuswaza busilamu bombi side zombi ne management naba social media atina bombera yonna batuganda bombera yonna mufti yandivudde yo mu security yonna natunyonyola kibannange embere tambula wetiwe nego kera kumaja tujyo kusala oli ali munga taina usu ayingide mu masjid chichi che bakola wano wano eno baraki si oba masjid oba chebe kya busilamu so mufti tukusaba vayo otunyonyole Masjidi ya fetu imiridewa ni mika fiyosa imiridewa. So tuna kile mtu ya buza abuza angabantu. Olesa abasirikale, tuze kusala imajini nonga wa mtu fulumo. Nganda kama sina kutula na dekari nonga wa fulumo ugende. Pia, neti ya gasi na umukua masjidi. Eyo yali bibadde wodi mulembe ku. Wallahi mufti wetereze, tusaba abasilamu abali eyo. Buli omukera kumacha, genda kumusala osabire obusilamu buno. Osabira abantu anabaye bakulema yo musilamu batambule batubire wallahi. Obase cho abi atunyonyo kwanga fetu nache twagala che. Atunyonyo ti masjid ya feri wano ne batine bache twagala chokka. Omulalo mu asemba, asemba yano. Ayi wa baraka alayhi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basilamu. Zesina bigambo bingi bingera kwogera kubanga nze nkulu kusamaziga ku mutima. Ngebintu bibatukolera bajaja fe ngabisanyiziddwa wa abantu abolubatu. Nefe je twagala kintu kiri echo. Nze mbabuli abasilamu kituli ko kiri echo tulinze nyonde fembayo yo ngereso okumenya muzikiti guno. Berutalo berutandikirawo. Mukole byonna bye mukola nebe tulinze nyonde. Egendo okumenya muzikiti ekiddako mujja kukiraba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. I'm going to go to the hospital.